mwana ebintu ebyo sobola kugenda mu buloka ate kati gwe sigayo music wo fino nga wetukola tugagawale nze ndi mu city kuba ya music tonamuwulira gwenkuba nakawulira kawo kale siganye kalungi naye olowooza video genda jijja abaana balina videos ezakabi ono mugambe ko asobola okubeera bati anga talina mukazi takiranga akuze okuze jukira nga tukyala nze sobola olaba pozi ndimala kale kubeerawo bwentyo kati ogenda tulimba nti oyagala sooka okole concert asooka ogendeko ebulaaya nze kakuwulire ekyaddala eyo byakito wandibadde otereera kati olaba mukulu Senoga ndabye ku birooto byo watuuse dda era tutandika okukola ekyo kyobadde otegeeza muganda wange simanyi oba kinaasoboka kubanga waliwo olaba wane nga wenkugambye olwedde omukazi yagenda naye ajja kukomawo kati wakyanga wakajja wano okubeera wano n'akomawo enkya sikugobye naye ekyo kyenyini kyenjogera kyandibanga kyekituufu kubanga omukazi eyo gyali naawulira nti kati gundi yaleeta mikwano gye mu nyumba yange ng'agamba ennyumba yange yaleetamu mikwano gye okusulamu abatagenda kundabamu magezi watuuse gwe mbadde awo nga nkuwulira nga byoyogera kuledde waliwo vision eriwo kati gwe kikubire ne mu ngalo omukisa gwaze kati juke oli muyimbi oli dansa kwegamba olina talenti olina ekitone kiki njagala okugirayo olidde wano ng'obyogerako oyogera oli muyimbi oli dansa yagala kola concert yagala kuyimba n'ebyo byonna tebikolebwa nga tulina ssente kati nina jiro musirike mbabuulire wakitegeddeko kyetya abanoonya tonabakiregeera tulire mukyali wange ate mwakyenva nkwagala kwate nyundo kati Miki Vibe Senoga waliwo omukisa oguliwo waliwo project eyazze kikinga tuyagala gyogera ekitongole gwe kikola kitya kiri ekitongole kikwata ku baana abalina ebitone abalina ebitone abagala okuyimba abasambi b'emipiira badansa abazinyi kikukwata ku mukono ate ekitongole ky'amaanyi nenda koddamu kitongole kyavudde mu bazungu mu Amerika ne mu China nenga kirina ofiisi wane Uganda Kampala nenga waliwo abakula bakikulira ireyo kya kati wandi batosala kamagezi ayo naba siamu kameno okuyamba kimanyi nti ekintu kirungi okuba nti kati nganze omuntu sobola kubanga asobola kuyamba naye obusobozi bwo sibulina naye nga family ng'amaka osobola kutuula n'omuntu oyo omutuula ne mukyala oba n'omukulu asimu n'ogamba wali okyali wange genda kubeerako wano oba mwezi oba wiikeemu tumuyambe nga wondaba nange era simutaali awo mboni ng'empisa embi omulimu gwange just kusulangawo neegera ku makya nefuluma nengenda nekera ku makya nengenda ate naddangawo olaba muganda wange okuyamba sandiganye naye ebiseera ebimu ndabyeko ku bantu bangi nga babayambye ne banafuuyira ddala by'okukola nga tebakyayagala kukola n'alaba ng'eyatuuka n'ava ku mulamwa kati nyinza kugamba nti beerako wano wiiki emu oba wiimi n'olowooza nti ojja kubeerawo paka n'ebyokukola nga kati obivuddeko era bw'oba olina ekitone oba ng'oyagala kutumbula kitone kyo gwe twegatteko
kati wamagwe Senoga tuno ondaba bulungi nze nkulaba wakikubidda wakikubidda ati no kankulage okwewandisa sente ntono lindako sente mmeka okwewandisa okwewandisa gira emitwalo 5 juka wanje vudde mu bwavu kugambye wali oba omazi kale nze kambabuulire mumujja kuddamu oyo bagenda babba muddamu mu mitongole bivuddeko ewa kyeki mweno waliwo abamanyi muddemu ebyo omwavu nga bwanaabeera okyali mubuloka zange situdde mwe mugende naye weerabidde nti juzi waliwo yakikolako wali ne baba buli omu n'akaaba amaziga kati bwe mukyali awo abazungu from America biki mugende maaso naye gwe emitwalo 5 gikusala emitwalo gwe umanye esubire ngija lisalamu ngenze ngenda kubika buloka gwe umanye amanyi genteekamu bakulaba ng'olina buloka bakutwaleko emitwalo 5 mirambirira kati oba okoze eki oba nakyokoze bw'abazungu UK America biki mugende maaso nze nja balaba kati omuntu omugezi wandibadde ofuna wobeera eyo n'omanya nti kati ndi mu bulumi n'okola ng'olina amaanyi n'osobola okukola osobola okufuna ennyumba eyo naye bino by'okusembeza wane oyinza kunafuwa ate n'ebindeetera obuzibu nenanyi n'ennyumba omanye abakazi buli kimu ekiri mu ennyumba n'ebintu ebirimu biba bibye ffe tugenda mu maaso Senoga kyenkugamba kituufu okitegedde kyenkugamba kyekiriyo temutuuka ne mukaaba ate no Senoga olaba oyo akukwate mu ngalo ogusemba bw'omala okuyingira taddamu kulaba taddamu ajja kubeera ng'asasula okulaba muwe obugalo akukwate mu ogusemba kuyaki nze nja mukwatamu mukulu munnange olabaye ne kululi abaaliwo bajjanga bajuyisa bitya bonna nga babukabuka ne mu bbanga osegera kati bali ludda tetuli mu buloka ali mu buloka oli sekigwa kyesiwati bamwitaani tetuli wali mu buloka ninga buli kimu yakisasula nga wekiri buli kimu sente tebazitwala muddamu naye kyenkugamba kyekituufu tewali project ya tewali project na kale tubireke nze nja kubaawo nekyemanyi era sitina mugenda kumazanga kimanyi wano ku kyalo kino kyemanyi kyenzaaliddwako kyenkuliddeko amazima ga Katonda mpozi nga muzange tukuba buloka ne tulima ono nga wakikola ogenda kulabirako ono yagenda kusasula alina embuzi nalabye ng'olina embuzi n'ebijanjalo wali masikyo emitwalo 5 tegigenda kulema kale nze mbatunirawo nti nze nenseka losesi atoseka ki kale mulinga abanyumiramu ninga biseera ebimu ndabanga genda yanike buloka mugenda kaaba twala essuubiryo genda yanike buloka tugenze kuyimba nze nditwala music yakutte naye mmwe abaana bakuba omupiira wano ani gwero lyabeka avuddeko wakiri mbwasambireko wali katawuni kawali puna bali ku kyayi wano wetukubire ekyayi kyaffe mwabayimbi mukoma wano manya omukisa guze gezesa omukisa gwe nawe nkimanyi oli wa church ebyo bikubira mu church kati church ogenda funamu sente meka zewandabyeko ensonga ya music tebaako chachi tebaako kivulu kale mwe sibalabanga tugenda wali ne tukuba omuziki kale nze kambalinde munyumirwe kale nze wendi ku kyalo kale naye ojja tulaba era otulabye ogusemba otulabye ogusemba ate ne mukwano gwo ono sokolinde Sadati omumanyi Sadati omanyi byamutuuse ono kyali wange tabayo kyaliwo kikyati ono wamalevu kikyati bajja gasalako kuluma ati lwaki kankusekeremu kawedde dda byatabuse ekintu kyoja kati nze siganye naye ate kiyinza kuleetamu obuzibu ondese muganda wange esule mu mwala
kyenteesa kiri bwe kiti bwe kiba nga kigenda kusoboka bw'obanga mu wiiki emu osobola kufuna engeri gy'ofuna woogenda kubeera kale kankukirize wiiki emu yokka osobole okubeezaako wano nga bw'okolakolayoko ku bulimu wakiri ogenda mu kikuubo okola ebyo by'okolayo weebanga mu kikuubo temuliimu munaye osobola kugenda ku maduuka eyo abantu bagenda eyo ne babawo ebintu ne batembeyo eyo mu kibuga ne basobola kufunayo ku sente ne basobola kwebeezaawo kati wiiki emu badde nsaba nkubeezeeko wano wiiki emu yokka bwendi nawe osobole okweyiiya ng'omusajja ndowooza ekyo kinaakukolera olaba nze nnyinza n'obutamala wano wiiki naye nze just badde njagala weesinziira olwaki naye neyanziza muganda wange era kulayira sijja kukuyisa bubi sijja kukola ki akaseera ako ekanaatuuka kayinza kubutatuuka na wiiki namba nze ngenda kukola ki ngenda kweyiiya olabe nti mu wiiki eyo obeere nga weeyiiza omukazi bw'agenda kukomerawo Mukulu Kanyankole. Alo. Chechi. Wali bulungi. Nawe n'otuseeyo. Nzeyumva mu nnimiro kiri kitambula bulungi. Wezi mweyo. Naffe bwe tutyo nga wotulaba bloka wano olwala tugikuba. Mwebale kutetenkanya. Olwala n'ekire kyagala kuyita enkuba egatumye n'obubiika bwonna mu maliriza. Gyebala emirimu. Netugezaako ngezaako akawogo toliddeeko akawogo ko kiri mu mateeka kyolina okulyako sokobe kujambiya badde nkutembeddeko kano oyagalaako mba alina okutwala akanene naawe obimanyi olwedde nenjala ebadde yamenyemyedda kati goli eyo naye ennaku zino okolerawa mbadde ndi mu busooli bwange tunabumaliriza adde mbulimu nga mbukalakatamu nenfunayo ekiwogo enjala ng'enuma angamba kansooke nti neketeneketeko wano ng'otambula kati kyova ontuukako wano nenkutuukako kubuuzaako era munange njagala kukubaawo akasingi ewakuba kale nnaku nga bbiri awo singa oba toli bize waniza wanoonyambako ne tukulaakulako ko nange sagala kulaba omu oyagala lwakumeka just nga lwakusatu awo nze sibeera na buzibu nsobola okujja ogenda kujja tubukankanya netulaba ogenda kujja tubuteeko nnaku nga bbiri awo kibe nga kiwedde nawe ofune ku ssente kuba munange nange sagala kubeera nzekka naye ogaba mmeka gwe jangu tujateesa naawe ya buloka obimanyi tebifuna nnyo kawo kana kalungi nnyo tekabadde kabi nange mbaddeawo nga nebowa ngamba owaye kankajjeyo enjala ng'enuma nenkameketako olina mungi wandinguzizaayo nga wabbiri oba ng'okuze wano ze netufumba oyo ngoze kukola
kale mutonotono aliyo nsooka ebbiri then obanga okomawo n'ojja naye kale nja kujja naye nga olunaku luli tetugenda okukolakolako ku bbulooka buli eri nja kuba nkubuulira n'ebigenda mu maaso kubaawo tuliwaawo kati ako n'okateekawo then ne kali akataka akawali wali n'okajjawo awo tukapoote linangawo obimanyi kati ekitegeeza zonna zino zizo zonna zitangawo ezirawo nga mumanyi okukola mulinga abanyankole baffe sha ate abanyankole mwasigaza Justin naye temukola abaana bakola omwana gonzala nga tukola kati kanyankole kankuli okuba kukola abaana tukola ebalegezaako era sente tuzinoonya na mutima ogwo ate tuzaagala mukole olaba kanyankole mbadde awo ne sensalira nga bali mu kunyumya nga engeri gye bafunyemu abazungu oba mu kitongole kuva mu United Kingdom babikyawo mu Canada kale zinange saabitegedde bulungi naye mbu just mbuwaze oba kutumbula ebitone naye ng'ekikulu kiri kimu just baagala sente baze kutumbula ate baagala sente ganange byanso sinzala just bali baffere benyina bawedde emirimu kweri abaana bange abo tebagenda kubabba nze kyendabye bali bagenda babba na mutima ogwo ate bagenda kuddawo bakaaba amazima mu butuufu okutwaliza wamu genda bagambe bagenda kubabba aye kati tebakkiriza kati kuliko oyo omuyimbi yakubeka audio kamu siganye negulowooza kyebaliko kye kituufu bakomewo tudde mu buluuka ekyo ni kinabagambye nagambye bajje tukuba ebbuluuka nadde ndi musubi yange nendisala bo bagambye bagenda kumpitako nga bankuba enfuufu bababye eddaabo nze kambalinde kyenkugamba oba banaamalako ni kanyankole nina kyesitegedde pulidde bagamba mbu Sadaati kale mbu alina ebyakozesa bitegedde bulungi ng'olina kyomanyi ku Sadaati tokimanyi ate kintu kimanyi kijawo nange Sadaati yagenze n'afunisa omwana w'abaana olubuto omwana w'essomero kaweddemu Sadaati oba okuyimba kwe kuba tumuuko ogenda ne benda ku baana b'abandi ab'essomero mwana kyoyo wali awo omwana kati bagenda namusiba naye natalya nkulaba Sadaati n'akaana kalika oba kanaani kanakyejo wansi eri wansi ngeyeko kenyini oyo tebamusibye oyo bagenda musiba kaweddemu ni Sadaati kiki kana kalinga kawedde kato nange byebyo bya Sadaati simanyi nakumanya kati obadde okimanyi tulina meeting eyokukyalo tubadde tugenda ku kitawulizaawo kangulumira tetugenda okubeera awo nkimanyi yakyemane yebeerawo buli lwa weekend ate fayini ebeerawo ekituufu oba tuusereeti saagala kulwawo nnyo ate bankube fayini simanyi biki kanyankole oluddeyo kuba nkimanyi ku luwedde batukwatako fayini awo okiraba twatuuka leeti kale nze kankusiibule kale njambe nja kwesanga kale kanyankole